Mimi kama kinga sipigania shida zangu binafsi. Napigania shida za Kongomani. Kama shida za Kongomani zitakuwa zimemalizika zote ambazo tunapigania, kubaki shida yangu binafsi, nawaza ilikuwa ni kujidanganya. Ya pili, sijui kama Kahonja au mtu gani mwenye kanitafuta kunishika. Mimi nipo. Akuja nishike. Na hakuna nchi nitakimbilia ndani. Mimi ni Mkongomani, tabaki kwa Kongo. Sio nitakimbia kwa Kongo. Sisi hatujapigania kuingia kwa jeshi la Kongo. Yaani tuliwa kwa jeshi la Kongo tukajitoa ndani. Hatupiganie kuingia kwa jeshi la Kongo. Sikie vizuri. Nawaza mimi kama kinga sipiganie shida zangu binafsi. Napigania shida za Kongomani. Kama shida za Kongomani zitakuwa zimemalizika zote ambazo tunapigania, kubaki shida yangu binafsi, nawaza ilikuwa ni kujidanganya. Ya pili, sijui kama Kahonja au mtu gani mwenye kanitafuta kunishika. Mimi nipo. Akuja ni. Yawe. Tuko tayari kupiga mtusi leo. Na mimi mbele. Choko chanja kile. Tava na moka, tora na moka. Mokitura moja tava moja takata. Yawe. Mzee nabikoze. Tuko tayari kupiga mtusi leo. Na mimi mbele. Choko chanja kile. Tava na moka, tora na moka. Mokitura moja tava moja takata. Yawe. Mzee nabikoze. Nkwaniza na tegwe mkwanu kwa fe atugobera iranga kujukiza anti subscribe atete wera bilo kunyiga kade osoro kufuna notifications buri tuleta videos mpya updates okuva mu gwanga area Democratic Republic of Congo Eastern Congo ngawani wali okulanaga na wakati wabayekera ba M23 na maje aga FARDC kakati okulanaga nanga kuchagera maso side yeno awali abayekera ba M23 bonge dokubanga banyonyole nsonga zaabwe abayekera bana ba M23 bagamba nti cheba rwandirira abantu bakimanyi ate abantu batekeddwa okubanga bazibuka amaaso abayekera bana ba M23 bavuddeyo ne bagamba nti ensonga zaabwe zitegerekeka era bo barwanirira abantu baabwe era nga bagamba nti abakongo bona bazibuka amaaso bategeere ensonga lwaki abayekera bano aba M23 pakena amaaso n'okubanga barwanagana ng'okulanagana kuno kukyagenda amaaso mu Eastern Democratic Republic of Congo amasasi enkyawuna ku olwa lero gabade ganyoka mu Goma kibuga Goma era kigambibwa nti wabadewo okulwanagana okw'amaanyi wakati wabayekera abenjawulo wabulate kina bakakasibwa oba babadde bayekera abawazalendo oba babadde FDRL ne M23 kakati ng'okulwanagana kuno kukyagenda maaso mu Eastern Democratic Republic of Congo ate waliwo ebitundu ebyenjawulo ebigenda maaso n'okubanga bifuna okusosola bagenda maaso n'okubanga besosolamu era tulabye tribes ezenjawulo nga zigenda maaso n'okubanga zesosolamu mu gwanga lino erya Democratic Republic of Congo era abamu bavaayo ne beekarakasa ne bagamba nti ke kaseera okukyusa ku manya gaabwe olw'ensonga nti bagenda maaso n'okubanga sosolebwa waliwo tribe emu yegena masono kubanga efuga mu Democratic Republic of Congo yegena masono kubanga yeri mu maje yeri mu marwaliro yeri mu
beba president, beba ministers, beba ntabali mu industries eza manyi. Kakati wedi elia bavayo nga weka rakasa. Nga bagamba antike kasera bachusa manya gawe. Bagachuse bagateke mu tribes zizidi. Ezigena masono kubanga ziri mu kufuga mu Democratic Republic of Congo. Ate kuruda ulala campaigns kazigena maso mu gwanga lino elia Democratic Republic of Congo. Pa presidential candidates bali abiri mu mukaga. Ngane president incumbent president Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ngana yeye simbiyewo kuba president omwaka guno gwe 2023 era president Felix Tshisekedi ayagala ekisanja ekyokubiri oluvannyuma lw'okuwangula ekisanja ekyomwaka gwe 2018 era president ono Felix Tshisekedi kigambibwa nti ayagala bamwongereyo ekirala asoka karakate bannansi mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo olw'ensonga nti abeewulira waliwo byatana bakutereeza ayagala asoka bitereze. Era ebintu ebimu ebisokera dala ku listi kuliko abayekera ba M23 abamaze emyaka mingi nga batigomya eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Abayekera bano batandika okubanga baddamu okulwanagana mwaga 2022 mu gumu era kigambibwa nti basalawo baddemu basitule mundu zaabwe balwanyise abantu abali batigomya abantu baabwe. Abayekera bana ba M23 bagamba nti bali batidde abaana baabwe nga tebakyasoma kwigamba nga mu Eastern Democratic Republic of Congo nga tewali mirembe yadde nga babeera mu kutya buli kaseera kakati ne bagamba nti ke kaseera okuddamu okusitula emmundu ente zaabwe ne bazireka awaka ebyobugagga byabwe ne babisa wabbali ne bagamba nti ke kaseera okulwanirira ebyaffe. Kakati M23 ngechagena masono kubanga irwana gana President Felix Tshisekedi ya gamba anti eyo si M23 eyo Rwanda Defense Forces bebagena masono kubanga batigomya Eastern Democratic Republic of Congo nechigendererwa ekyokuwamba Eastern Democratic Republic of Congo libere gwanga eria wewe boka boka libere nga it is Kivu country. Kakati chigambibwa anti President Felix Tshisekedi ya gamba anti echo chechiroto echita lituukirira mubiroto President Paul Kagame biyalotako echechiroto techili tuokidira echokuwamba Eastern Democratic Republic of Congo by jitwali ngabo ebele part of Rwanda. Kakati President Felix Tshisekedi ya gamba nti echechiroto tali chikiriza wansi wenjuba nga chali mulamu okulaba nti President Paul Kagame atwala Eastern Democratic Republic of Congo. Era President Felix Tshisekedi yasubiza na gamba nti singa abajekira manama M23 bawambe ekibuga Goma eja kuba nsobi nene nnyo olw'ensonga nti singa ekyo ekintu kituukawo bajja kubanga abalangirira olutalo ku ggwanga lino erya Rwanda era mu butongole bajja kubanga balumba eggwanga lino erya Rwanda ng'okulwanagana kugenda maaso ku nsalo za Rwanda ne Democratic Republic of Congo waliwo bunkenke waliwo abajasi bangi era waliwo deployment ey'amaanyi wakati w'amawanga gana abiri olw'ensonga nti waliwo bunkenke singa abayekera bana ba M23 basalawo ne bagamba nti katuwambe ekibuga Goma DRC egamba nti baba n'abayekera si bayekera buyekera wabula bano these are Rwanda Defense Forces bano bajasi b'eggwanga erya Rwanda bagenda masono kubanga batigomya Eastern Democratic Republic of Congo. Kakati Felix Tshisekedi agamba nti singa eyensobi ekolebwa bajja kubanga bagenda maaso n'okulumba eggwanga erya Rwanda. Era ennyonyi ez'abajasi bano aba DRC already ziri ku nsalo wakati wa Rwanda ne Democratic Republic of Congo era nga bali ku standby bagamba nti yesaawo kubanga beetegeka. Kakati ku side endala ku ludda lwa Rwanda twalabaka abajasi abasala ne bayingira Democratic Republic of Congo ate ne ku nsalo za Rwanda ne DRC waliwo deployment ey'amaanyi amaje aga RDF gagenda masono kubanga gala una olw'ensonga nti waliwo omukyalo omu eyakubibwa amasasi okulwanagana okwali wakati w'abayekera bawazalendo ku nsalo za Rwanda ne DRC amasasi ate gasala ne gayingira mu ggwanga erya Rwanda ne mufiramu omukyalo omu omunarwanda. Kakati bano bagamba nti eyo teyali nsobi wabula abo bagamba nti ako kabonero akalagira ddala nti abasajja bana ba DRC bali serious. Kakati waliwo deployment ey'amaanyi ng'obunkenke bukyali bwa amaanyi ate bo ba presidential candidates bagenda masono kubanga
bakampeyininga bagamba nti bo bagala kubanga bafuga eggwanga lino bagala kubanga balitereza era twalabye presidential candidate Moyizi Katumbi era nga uno presidential candidate ate musajja mugaga alina mu kasente kakati omusajja ono yavuddeyo nga campaigninga mu kibuga Goma nagamba nti ye yaguze de nyumba Goma nagamba nti ke kasero okununula Eastern DRC nagamba nti singa bamulonda ne bamuyiira obululu Niba muronde niba musa ku ntebe nafuge gwanga lino ajja kubanga abayambako ku bizibu ebimo ebyenjawulo era yabasuubiza nagamba nti yeta ajja kusula mu state house mu nyumba empangise nagamba nti yaguze de nyumba Goma awagenda okusula wagenda okubeera okulaba nti ataasa Eastern Democratic Republic of Congo stay tuned and don't forget to subscribe.